Okay, atuli ku Ugandan lifestyle mwebale nnyo okutugoberera kansubire muri bulungi nnyo mugamba mutyaje mukwasaganya batumiddeko mwena buli amanyi tubera ku lifestyle agamba ki Chris oli Canada jebale jokwasaganya nawe Zahara boss lady webale jokwasaganya 0788875 banafa ba Rose Constructions aba kuzimba baite mumpola mpola bakubire ku namba esimu bayoka okuchekinga ko oyayiwe kusonga zokuzimbira kubira plan nebirala bulijjo mwebuza lwaki bebe cool achaganya okuba ziwene mbaga guno mwaka jugulio mwaka gwede bebe yalangirira natugamba nti ajja kuba ziwene mbaga ne ajja kujimu kuba ngokulonda kuwede that is b22 mwebiri bwacho zijukira chingamba 1-on-1 tuwali kuseti emu au kufem lounge neti ya wansonga lwaki teita na mbaga era mukusoka yatugamba nti embaga ejja kuba yanjawulo nnyo ku zonna ze munabye kujukira bane bwe batandika nga Kamiri ne Bobby bwe basinga okubisanya bano bonna bawasa Kamiri yawasa ne Bobby yawasa ne bebe story zifuluma ziraga nti bonna teyabasoka okukuba embaga naye embaga ye olwokuba yali ayagala kufuna certificates n'ebirala ebimuyikiriza okutambula embaga yali ya mpola mpola era njukira ne ku mbaga eyo batugamba nti Bobby Wine yagula ne soda kakuleti ya kakula budget ya mtoro mkaga so ito nishipe lao chitegezachi ntikale wade ya kule mbaga netete ya kule ya soke ya chivuka nga chane viageza kutageti nge chunji wa sondo kumo ufumo ne ube lao but finally atu garment chibali chamu ganyo okuba zuwene mbaga yali ayagala soka amalo kula kula nja familia zuwena asoka gagawaze zuwena agagawaze batoba zuwena tata wa Zuwena ni mama wa Zuwena na family kule kulanye ebere nunji bebaga mat Zuwena ye first born ye wawe aina ofunaza bunji nyo obokula bidya batobye ne family ye erambu Zuwena yasabanga embaga ngajisaba bebe kulu ne bebe kulu namugomanyi embaga teja tuyamba nyo katusoketereze ewaka omwaso kwaterereze ne embaga tujikole ngategede tuli omwali bulunji ewamwe which was a very good idea chindechera kusangika kubasajja abenjawulo basajja batonya walo okuloza chine chintu ndisitoke tukulakula nyamu njoke tukole mbaga namna gani akuuza na wasa chikacho na oba na wasa gumu so specifically bebe watu bagambe agambe nti atuse awuliranga baganda ba beba Zuwena batobe ne family tebali bubi nnyo at least ko yengo muko aina wabatadde samoya whereby they can survive and do their own work now naga kati nolin songeyo 2022 ngatufu demokulonda kwa President Museveni ne Uganda ajja kuba asobola okubanga atika teke mbaga egenda okubeera ebyafaayo egenda okubeera nga yesinga bebono ayaganya okukola ebisinga bw'aba agamba nti mbaga yegenda osinga mutuufu abatalimba bw'oba ayagala kakasa kirowoozeeko nnyo ku nnyumba gye yasembyeyo okuzimba yes ennyumba gye yasembyeyo okuzimba because bonna basobola okubanga bazimba amayumba nasituka nazimbe nyumba nga yabyafaayo era togera kati tewali muimbi asinga bebe kulu nyumba dene wano mu Uganda yajiwa obudde n'agizimba mpola ogenda okumaliza nga akoze ekyafaayo kyenju bwaguuga gagadde n'agiteeka wali so abebe kulu mutabani wa bidandi sali engeja akwatamu ebintu byebere bit slow era yagamba mugumikiriza nnyo bintu bye neyagenda okumaliza nga kyakoze tichikole kamulala obali kinza kumala gadde bwamu gati kaachi media munange wabasazi wachikole so ye mukuru bebe cool Moses Sali kali tujirinze mbaga nesonga zotuzuide bulungi nyo nze wa Emmanuel wabale nyo kubanga otukubelera.